Fresh Daddy amawulire gatandise olunaku lwajjo gavudde olunaku lwajjo ngaliwo omuwala bamuyita Ndagire. Ndagire agamba atemera myaka egy'obukulu ali mu 16-17 ebyokusoma covid we yajja n'asobola okuba ate nga bitabangula. Agamba yalina ekirooto ekyokuba ate nga ayimba okugezaako okutuukira bapromota bayinza okumuyamba ne bimulemerera. Awo nno mu kutandika yasobola okuba ate nga yakola bagita challenge. Yakola challenge kwe kujiwereza ku TikTok era omuyimbi bamuyita Sobbe bamuyita lyrics. Oyo muyimbi naye nga upcoming eno ngebadde ekyamugaaniridde kati ng'agezaako yamukolera challenge oluyimba oluyita omunanansi. Kati bw'atuukira obukulu gwe bayita Sobbe yamutegeeza nti njagala kuyimba era njagala kufuna manager ayinza okunnyambako mbeere nga bashiba tukikube. Omukulu Sobbe kye yamutegeeza yamugamba nti Fresh Daddy tapromotinze bayimbi ne Kenzo buli lunaku amukeera asobole omupromotinga naye yagaana. Awo nno kwegenda wa Fresh Daddy asobole okuba ate nga amupromotinga. Byali asuubira okumupromotinga endongo ye byali bitya emboozi yonna nsooka ogiwulire mwana muwala yekubidde omulanga. Kati waliwo emboozi ebaddeyo eriwo ennaku ebadde etambula akadde kano mu dakiika eziyiseemu nga bagamba nti omuwala ono badde bamutiisatiisa era omukulu 14 Kebongo kasooke kuwa eno story eno ndabe 14 Kebongo nga bagamba nti babadde bamutiisatiisa amenyewo ebigambo ebyo mwasobodde okuba ate nga mwasoose okuwulira byengenda okuba ate nga nkuwa kamala okulaba eno emboozi mbatiti straight away. Waliwo ka video ke tulaba nga weegana abamawulire abakoze story kiri kitya soko otunyonyolemu ka video yako nga sinayingira byamawulire bampita Fresh Daddy oyo 14K yampita kuba ye nali simumanyi nangamba tusisinkane wa amawulire ne tusisinkana ku hotel la Grand nensanga nga ali ne Fresh Daddy era ne bangamba ne bantwala ku side y'ebinaabiro ne bangamba ngambe gulira eryo fuwe sitakikola bajja kunzijawo nange nenkigamba era video endala tugenda gita nga 14K yasooka n'okungamba bye ngenda okwogera. Wagenda wewe wekka wagenda nani? Nagenda ne bro wange kuba twali tetumanyi 14K oyo. Kati video esinensi gibulire ntuufu oba si ntuufu gye baakata gye balaba? Si ntuufu. Kitegedde kati waliwo akatabi kabadde bakafulumya nga balaga nti omwana muwala ono byabadde ayogera bikyamu. Kati emboozi yonna yeno nga Fresh Daddy yali ayagala kumanejinga omwana ono ate n'amukabasanya. Abali bawulirizaako emboozi y'omukulu Arakeria emisango gyalimu yagizza 1990 mu 9294 ne gituse akadde kano. Ono Fresh Daddy nga okunoonyeza bakukola nga kutuufu. Bw'oba ogoberedde waliwo bamuyitanga Prince Andrew abagoberera ebyafaayo omukulu ono bamuggyako ebitiibwa byonna byali ayina lwa nsonga ezo. Naye omwana wuuno abyogera byonna agamba nti byatandika bite sooka owulire ayagala kuyimba ne Fresh Daddy tapromotinga ngayo wadde muyimbi n'omu. Enamu abayimbi abaana abobuwala mulimba. Amanya nze Ndagire shafiga mbeera gayazo ensonga endeese wano nzize complaininga ku Fresh Daddy ne kyaliwe. Fresh Daddy nakolera kyaliwe video, nakolera kyaliwe challenge y'oluyimba Sobbe namukolera challenge y'omunanansi, najja mu inbox yange ne mugana nange njagala kubeera muyimbi nangamba ekisoboka era nangamba mu meeting we yali abeera namu meeting nangamba asobola okunyambako mu kumpromoting naye ye tasobola kunteekamu ssente nga manager era nangamba agenda kunfunira manager nga ye Fresh Daddy era Fresh Daddy najja Fresh Daddy we yajja okufuuka manager wange twamalawo ebbanga ttono ewa Sobbe. Okitegeera n'akatambi akalaga nti omukulu Fresh Daddy yali ku nsonga. Nze nkulabye nga toli happy ate nga neetaaga simayiro ng'ekyo ky'okoze. Right. Then I can go there. Can I go to wait for you? Yeah. Can I come wait for you? Let's say that the Chikumicha transport go gamble. Uncle Gambia, none no kwaso. Ongambia Ugambia John none newe kwasa simanyanga.
tukyagenda mu maaso obujulizi obulumika omukulu gwe bayita fresh dad. Omuwala ono avuddeyo ng'amulumiriza ng'agamba yali ayagala kuyingira kisaawe ky'endongo naye omukulu ono n'amuwabya. Byali bityawulira ne bantwala mu motoka ya fresh dad. Nagenda mu motoka ya fresh dad ne banvuga mpaka Busega. Fresh dad Sobbe twanyumya mu inbox ya TikTok nampita nzije musisinkana nyambeko mukuba omuyimbi. Mukunyambako mukuba omuyimbi n'ayagala okunfunira manager nga ye fresh dad. Fresh dad mukuba manager najja era nantwala yansanga wa Sobbe Natete. Era we yansanga Natete ne tunyumyamu awo akatinitini era Sobbe n'angamba ngende ne fresh dad. Era nagenda ne fresh dad ne Sobbe n'omuvubuka omu mukwano gwange nyambyeko okutuuka wano Matovu ne tugenda. Tuba tutuukanga ku paaka ye Natete. Fresh Sobbe n'agamba omuvubuka aveemu nze nsigale nga ngenda ne fresh dad. Era we yavaamu nze nensigala nga ngenda ne fresh dad ne tutuuka e Busega. Tuba tuyingira mu Busega ne tusanga ka garden akamu. Saga nayingira mu garden kuba nali manyi tugenda tulako wabweru kunyumyamu. We twayingira nasasula room. We yasasula room n'angamba tugende mu room ne mbuuza tugenda kukolayo ki. N'angamba ye ayagala kuwummulamu. Weyangamba nti ayagala kuwummulamu ne mugamba nze kansigala n'angamba ayingira kijja kukola ki. Owulira emboozi fresh daddy apromotinga omwana w'obuwala teyamutwala mu studio wabula yamutwala mu lodge e Busega. Wulira Twatuuka ku garden tewali kye twakola kirala. Yasooka n'ava mu motoka n'angamba sigala n'asasula room. Mu kusasula room najja nanzigulira n'angamba tugende. Tuba tuyingira we bati ne mbuuza tugenda kukola ki. N'angamba ye ayagala kuwummulamu. Yangamba nti ayagala kuwummulamu ne ngenda awummulemu. We yatuukayo munda n'alookinga oluggi n'angamba nziggyemu engoye. Weyangamba okugyamu engoye ne mbuuza ate nga nzigyamu zaaki. N'angamba gyamu engoye. Wangambye yagala kumbeera manager wato yagala kuyimba. Nange ne mugamba byonna mbyagala. Naye ne fresh kid we yali afuuka sita teyasooka kumala kugyamu ngoye nga nze wookiŋŋambye. Awulidde omwana wuuno wulira atubuulira. N'angamba ngende musisinkane e Busega we yali yansanga we yali yantwala. Namugamba sigenda sobola kujjayo. N'angamba jangu kankusindikira owa booda. Era owa booda we yamusindika. Owa booda n'ajja we yatuuka we yali atuuse we bamulagirira n'atandika okunkubira essimu. N'ankubira nga sizikwata. Fresh dad n'ankubira naye ne sitamukwata n'amala n'ajjako essimu. Awe nali mugamba okunnonera nali njagala ajje. Era mugambye ajja nnone mu kifo ekimu nga njagala ajje ne Sobbe ajje bandage engeri kijje bamanagingamu awo. Nina emyaka 17. Sisoma namala mu COVID. Nakoma mu senior 3. Mama wange ali gayaza. Tebagimanyiiko natyo bagamba kubanga bayinza okunstopinga ku kiki enjagala okukola. Nagendayo ne neekebera HIV nali negative naye saakebera lubuto. Sinoonya linnya wabula njagala bwenkanya okubeera ayinza okuba nga sinze nzeka gwakikolako. Twaddamu okwogera ennaku 3 eziyise ng'era ngamba musisinkane. Sinoonya linnya ku fresh dad kubanga era bonna abagafunye tebagafunidde ku fresh dad. Aya basi ndowooza owulidde oyinza okugamba ayagala linnya agambye buli afunye erinnya alifunidde ku ye. Agamba teyasooka kugamba maama we bazadde bo okugenda ku poliisi. Yekubidde mulanga eri abayinza okuyamba abakyala. Essaawa zino njagala bwenkanya era nsaba abakyala bonna abayiryo nga basobola okunyamba bajje bannyambe. Suubira omugamba era ngenda mugamba kubanga obudde buno sirina wenkiziyiza butamugamba. Tawange sirina ngeri gye ngenda kimugambamu kuba ali wala. Aveeyo ajabulira abantu ekyo kyakola lwaki akikola kuba alinza okuba nga takikola nze nzekka. Nkimanyi waliyo abaana bangi abalinga nze naye nga bo tebalina busobozi bujja wano. Kitegedde z'ensonga ezo ez'omuwala gwe bayita Ndagire n'omukulu gwe bayita Mutabazi Paulo gwalumiriza yali ayagala mu promotinga. Omuwala ono ava saidi z'eggayaza yasooka muwa mutwalo n'amusuubiza ajja muwa emitwalo 2 egy'okukola audio ng'amutegeeza ajja mutwala mu baproducer ab'amaanyi wadde n'okulaba ku studio n'emu wabula yamutwala mu zero z'e Busega. Kati kwe kwekubira enduulu ku bakyala abayinza okumuyamba mu nteekateeka eyo.
wetukoledde eggulire eno nga taata wa fresh kid tanavaayo kwogera ku nsonga zino naye ng'omwana w'obuwala ategeeza nti baamukasa okukola akatambi mbwe byonna byayogedde byabadde bikyamu wabula ng'agamba nti kwabaddeko okuyambibwako omukulu 14K. aha emboozi nga bw'ogiwulidde omwana w'obuwala omuwa bubaka ki endonga agiveemu oba yeeyongere abanike okweza omulungi bwotyo essebo omwana endonga tagivaamu naye ekitati basooke bamunyonyeze basooke bamukwatiye ekyoka omwana gwaliko mwana muto era tabikoze omwana myaka 2 myaka 4 yali batikinoa mwana muto bamukwate bamusiba batebso bamutwale mutoyi kyakoze tekiriyo naye omwana yasigale ku mulamo. kale omwana w'obuwala mu mboozi yalaga nti baamukaka omukwano. sooka owulire abani anti nabera kwita mu kikuba wa omwana yeekubira enduulu kubanga president yakola asi kirungi omwana afuna obwenkanya. owulira ne awo bamutiisatiisa nti kola akavika odiyo nti bino bifu bino omwana afuna obwenkanya mu bakyala banne n'abasajja abasobola omuyambako bakwate president oyo. kale Saalongo Muyungo ngambye nti amawulire abaana ba TikTok bazanya bubade nedda ssebo toyinza zizanyiramu eno nsonga nga obaddeko mawanga nga gali ne bagamba nti omuntu nga bwolaba fresh daddy yali badde ali mu nkomyo nge bakole okunoonyereza kano tekayinza kubeera kabadi wadde ng'omuyimbi ayinza okukola amawulire gonna oba negative a positive mu mbeera yonna gabeera gamukolera ne kwena ensonga omwana ali under age myaka 16-17. Hello sebo wala tumereza boss dereva wakenda kia oflamjika na city kwa kijitwala wakale katonje myaka giri mukweya kandi osanga na mungu kutayina abazadde konki lwakwatagala batulira konto kati omuyindi ngo ngoda kumwana badde nsaba abanike babo wavude no mweta kuzoto muliza soko kubira mulangira galifunya linya wabulano nyafuna bukanya abanike saba negwanga nyo na ofiyambe omwana yo mutambulize ku nsonga ze omuyindi akoko kwatwa atuyingirizibwe mukaga waliwo bakikola abasinga basobola kwogera dereva pentateyo tubamukiga basikasite wabalekuliriza sebo abani eba tuweza boss nzefude na sesidono mukauniro omuwulidde promoter asinga fresh daddy nawe fresh daddy na yaye muna yajiba abago bakana tabandi mukuyimba akana bambi kasigale munongo yange akayimba fresh daddy bamukwate naye naye atuko bakwagala nnyo bamama webalekuliriza abagamba nti kabadi katulinde tulabe sebo abani sebo ndipento ngabantu bakaza ko esango be nenga bomanye embera y'ensene ya Uganda bwe yafuuka usubira omwana agenda kufuna obwenkanya ensinga yafuuka bano abaliwo embera emulembe zino bagenda nakasente kati oyo mwana talina sente bene bagenda muyamba banga gwelabira ku bantu ku bintu bino byetukola nga ffe olaba okola ekintu kakyonga oli akimanyi nti kituufu kikyo naye oli naavaayo nakuyingiza okuba sente nakutwalako ekintu ekyo bwe kiri. Saalongo Muyunga ngambye nti lwaki teyagenze ku poliisi abamawulire batuuka b'amateeka abamawulire bafuuka ba whistleblowers kati ne poliisi weyinza okutandikira okunoonyereza ssebo yakimanyi nti mwana oyo takkirizibwa kulaga kifaananyi kye kituufu mu mawulire agali professional tokkirizibwa kulaga kifaananyi kya mwana naate bwaba avuddeyo okwekubira enduulu ffe mu audio tukkirizibwa mu nsonga eyo ssebo era ekifaananyi tekikkirizibwa kuba ate nga kiragibwa eky'omwana olw'ensonga nti agenda kukula ng'ayina kiri ekimutuuseeko wadde kiyinza okuba oba bakiyiza oba katemba mu mbeera eyo ne kimukulirako ensonga eyo ne wegituuka myaka emeka ne bagamba nti baamuleepinga baamukwata oba oliawo kiyinza omumugira mu bwongo bwe naye naye nga ze ensonga ezo eza fresh dad zasobodde okuba ate nga ayagala okupromotinga alina oluyimba luuluno